Okay. Vigyo, Jonathan Ngavulijjo. Tugenda kubeera nga tutandikira ku Christian movie yaffe y'olunaku olwaleero. Saagala ogisuwe nga tuli mu Christmas moods. Hallelujah. Yes, nasuutimirako ssente. Bambi, njagala okwebaza bambi. Mwenna abafuddeyo n'okusaba n'okulumirirwa n'obuyambi bwonna bye buwaddeyo. Mukama abawere ddala omukisa. Tugenda kuyingira omwaka omuggya mu kkanisa erabika obulungi bwetyo okuzaama. Hallelujah. Weewaawo, kakati tulina olutalo lw'amasannyalaze. Abasobola okutusapootingira mu nsonga ey'amasannyalaze bambi mbaaniriza. Katonda tatubanja kuba nga tutaddeyo bingi. Wabula omutima ogwo ogw'okwagala tukwatagane tusika amasannyalaze n'ebyuma ebyo ebibiri tetulina nanga mu kkanisa. Tulina bingi bitalina standi n'ebirala. Bambi ng'olina ky'osobola okukwataganako ku nsonga eyo anti kyeyali nga guno mukisa Katonda baagukuwadde. Waliwo abawulira nga babiina bandyagadde okukola naye nga Katonda tabalonze. Katonda nga alonze gwe waliwo awulira nga kikukutteeko ng'omanya Katonda baakulonze. Nasuuti Miracle Center anti buli yateekayo kitye kuzimbibwa kwayo kanisa olowooza Mukama ayinza kumuleka n'agenda bw'atyo. Nedda waliwo empeera tukitegeera. So bambi kati nayo participatinga mu byuma tulina ebyuma naye tebikola bulungi kimala birimu buzibu ne nanga tetulina bambi temalako ddala. So tusabe Katonda twegatte wamu tucontributing alina kyalina tusobole okubeera nga waliwo bempira abagamba abalaki basobola okukola ku bambi tukwatagane Mukama atuweere ddala omukisa anti ekizimbe nga kiyimiridde bwe kityo. Bulijjo tulina ennyumba ze tuzimba mu ggulu. Muganda wange Frank Kamugaya yabitugamba bino Kamovika Pastor Park abaakalaba. So buli ky'okolera Katonda waliwo empeera Katonda gy'akuwa. Bibuli yetugamba twetetekere ng'obugaga bwaffe mu ggulu butali nnyini. Nakitegeera. So nasuuti Miracle Center era mbambi mbaagala nnyo mbasiima nnyo mwenna abambeereddewo. Njagala n'okusiima muganda wange mwannyinaze Grace na Mande. Bambi usapoti nze nyomo mlimo gunu. Mkama kuwo mkisa sinza kwela vila gwenja gana kutandisi. Atenga ni Muganda yungi Revelation ni mwanji. Guoliki akulu wanyi sacha manye rio vula mwangi. Gwafuka chitangi. Mkwa gala nyonyonyonyo kamala. May the good Lord bless you all. Amen. Yes okay. King's Way Studios na tera bambi. Njaga loku jiba anjulira. Awakozi ba music. Ya, ngoli muyimbi. Mulina makwaya. Oli muyimbi wa solo mulina ka group ke mulimu tubaniriza wano mu King's Way Studios. Producer Rain producer mulungi nnyo era nga nabagambye bambi musajja mulungi nnyo nebeye basobola okuteesa naye nga akola music omulungi okuzaama weewaawo yatusobola okukola mobile recording netugenda tuba recording leeyo yatukola obulango bwonna obwa buli kala bweyagala tukukolere tukola ne lyrical videos nabagamba tukukola album namba naffe agofuna omukisa gwawerera ofuna lyrical videos okitegeera so nnyimba zetutandisa nazo munaayi ziva mu King's Way Studios kiki anti otegeere nti omulimu ogukolebwa wano eno guba mulimu mulungi gulira ne content w'ennyimba oli mulokole twalira omulokole yabakolera ennyimba zo omwoyo omutukuvu acordinating ebintu nebibanga bitambula bulungi okitegeera ekyo kati ate ne kira kinjagala okubalabula singa oba ofunye appointment ne bakugamba jangu olunaku gundi bambi musajja producer ni mumanyi musajja akuuma obudde so ate togamba ate nja kuyisaamu essaawa bbiri ogija kutuuka nga ate puloguraamu ogikyusiza kubanga buli kimu aba akipoozinga musajja bano mangaba bamanyi babala n'ebyokukola bingi okitegeera so mwena tubaaniriza okubuukinga eki olunaku bakutegeeze banakusqwizinga n'essaawa z'obuddiramu gwayogera ennaku z'olwagaliramu gwozaagalirawo sajja mukoze ebyaddala King's Way Studios natera Mukama abampeere ddala omukisa. May the Lord bless you. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tutandike ne kana kava mu King's Way Studios awono tweyongereyo vijo ginafaninga bulijjo okuwasa twagala nnyo n'abakazi mu kufumbirwa. Hallelujah. Hosanna. You're my strength. I look upon the mountain valleys and the seas. My help comes from you, my Jesus. I feel no evil. I'm not shaken. But I know you won't be troubled. You alone knows my weakness. You alone can fight my battle. That's why I look to you.
love you, God. I pledge an allegiance to you. Okay, so kwa tukena kuwela nga tani kila ufiji gina thani ngabudu jisaga luka suwe guachari wala sambia sambia yako. Na tela tulimu Christmas mood saga la kano kasuwe hakolo na kora hilo. Viji gina thani ngabudu juka tutani kila wano kusaba. Ayimu kama katunde yotunde gulensi njaga loko sima no kwewa za kuwango olimu lonji. Obwe siguawo bube lirembi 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 lirembi. Ensinge jaguza no kutende ilizo uwa mazali waga sembe demu kama. Ilani mbisela bine bitulimu. Tusaba, ekisacho no mwoyo wa mkama, lika yeyongiru kukola mwala mwwa fefe nai katundo mulonji mkama tata. Abala bafusine meno emyelembe jiviri katunda jipakole mwomulimo, ilaba chusive. Nangi newonga yojulu, mkoze senge chikoze seba mkama, ala basine meno alame kusigala chichimuleko kwa tetoche nene mkama. Omuliseme chiziki zacho nachivire wadala, emirembe no kutegire, jiviri katunda. Bibiba bibugana, wala mwaba antubobo na. Mlingi Yesu Kristo mwana katundo mlamu. Mibalo nye katunda chitafilo kutusi indikiro mwano, kujia kusiku na nule ensi ya fe. Era webale nnyo Katonda kitaffe Yesu Kristo mwana Katonda mulamu. Webale nnyo olw'okukkiriza n'ojja ku nsi okutufiiririra. Webale nnyo omwoyo omutukuvu olw'okutulungamyanga bulijjo bulijjo. Ekitiibwa yetenda bikuddira Mukama Katonda waffe. In Jesus' name we pray and we believe. Amina. Era amina. Yesu ke tukyali mu Christmas mood simunange. Tugenda kubeera nga tutandikira ku Christian movie yaffe y'olunaku olwaleero. Saagala ogisibwe natera tutandikiddewo sinema yaffe. You're not correct. Vijay Jonathan Ngabili Jol. Let's go. Kakati watu tandikide mudwa aliru. Kawaluga aliku viuma. Agambe rinyari ye Jonathan. Wa miaka satu mumu nana. Iranga. Nina business nungi obulamu obulamu obulamu. Obulamu mbange webu tigububa denga. Anga sinatuka mumbela buweti. Kasoke mkulage kwa jali vijia. Soka wekanyi obulamu mbange bwali vijia we. Nalinga sinatuka mumbela buweti. Yali musajja wa manyi yerinyale Jonathan. Yali nache yali akoze. Anti banna injagala tujja kuzema kula Jonathan. Kubanga tulete the contract kya sinze mu company ya. Banna sina mwogera kona jimala. Much older. Senior mani wange mukulu okusinga kona ya sikirize ngiri ya kola mwe bintu. Nze ndo za ya kya sinze kubera investor kya sinze mbya business. Anda magezi mangi nyumbya business. Kitu ofunyo. Kale. Banna imbulize kino. All kidding aside, he's been an incredible mentor. Wangu ba amuntu antendeka ishimala. Senior VP. Yes, senior vice president wa company. No, tunywe mukulurenga tumuyoza ayoza. Anti assistant kwa jamu gereke biro. Yagamba gwenkulengera. Ye Jonathan ba atugande ali mukoma saka zino. Naye abadde nobulamu obulungi mabega. Katwagala tulabe bibi tukawo bitya. Bitandikide. Uno musanyufu muzivu. Ah, bali mukunya mu mwenge. Kati waliwe yajja. Ono ye mulokole. Tanywa nabo mwenge. Am I interrupting something? Anna ina chembalete. De chiche echo. Ah, tulicheta ga kati tuleke. Jango tulegate ko mebinga tunywa. Naye bisigale bya katubulira. Anti muna sivigendera mu. Babira we nsonga yabuli. Anti oyagala kutulejira ono bitu byoyagala kubitandika. Nenda Jonathan. Sivyenjagala. Naye njagala bami mutegere kino. Gano mazima. Baga masokuli. You're in one. Take it like on that note, I'll see you guys. Oh, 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 oh,
And I'm going to need revision. Kakati musajja mukozi nyo obwongo we bukola. Bajja mu meeting. I just wanted to stop. Director Najja. Anti mpitide ko wano okubiranga mbayoza ayoza kumulimo gwe omusufu gwe mukola. Gina fani ne team iyo. Manyi mbadde bize nyo. Na yoli na team y'abantu abakabibo okumye mu omuliro. Onansonyi wanasubitwa okubera wo ngwa. Nga okolifuna promotion yo nabadde up country. Proceed with the loss and account. Absolutely, Mr. I have to fire you. We've gone ahead and set up a profile of your company. What you think? Opportunities within the company's portfolio. To be updating your portfolio of your company. To fund an opportunity to another three knock for that. We need to get you across again. Secured debt, 20% mezzanine financing, and a 60% equity component. The loss on account. Losses, this is not to get another accounting. I want to have opportunities to solve all of it. I was not about losses into the zoo. The zoo could be done at investing. And we can't have those accounts put in. What you think? Mr. Lawson comes a network of wealthy individuals. I want to call a network and many individuals but again to come and to go and business. Ah, I will back customer to your level yours. And again, I'm going to see my name into your call. I'm a company. Yeah, I can't. Bye-bye, Mr. Esco. Ha, why are you going to get into your call? I'm going to put them on to you. Get out of here. I'm going to put you in the same day. I'm going to. Sounds like a lot of money. And when I kill you, you're going to go to the park and office, park and sell us in. You know, call it under the sentence, Malagum, Bakila Antiba for Chitagator. Can okay, consistent, you know, Sunny, a senior VP, or no way. I got a navy, I'll be doing a Kanaka Gamma. Hey, before you, why not you have Vichy? Smanging a command. Ready, Katia, come away, Waka. Tata! Mama, look from Bila Lozania, and you sing Okwagala. The Sagala Lozania, and the Lozania, Jenga Gala Kekweda, and Nekambe Yakanga, and no. Auntie Vangami Katibako causes the Gosinia Vice President to accompany you. Watu wemba kumulimovia vya mulimovia kuma uwa kanja gala ambasa njusabioka kanso king koteka na kambe jaka na mkwekala guu kwa gala tata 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 nawe mkwata mpula mpula msajia buwati haya gala nyo familia yi ubulamu buwe kukola na familia yi na ye katonda ya mugana anti nkoo yenyo mchala ya vera u after I left the spa I was with the girls at the country club. Baja banyumye mwana musajja jikira abao kola naye kati wakoma iwa kama mnyafuna ya ka kadi na nyumye ako nabye waka naye abantu bamwe bava ku mulimo bava aho banyi bava yo bakoye bakoma okwe bakawe basote basifisa yo bantu babwe kadi naye nge kyo si kitufu abantu bafa tulina okubafisiza nga ya kadi era obango okola byokola planning nga abantu banabo ba planning demo bintu bina byo planning okola. Yeah. Aba jene ba njumene ba seka na waku seka. So kumbuli na ha? Kati wa huli notio kubela nga go senior VP, senior vice president. Bitu ya vyo nabi vye. I mean, don't get me wrong. I'm glad I got the promotion. Ante ndi musa njifonti na funye gond. Na yate mpili na mwe chintu chenja ulu. Ufuna njitwa buwe yongira. Mwishite gini. I don't know. You've always been smarter than me. Na hende chempili na anti gombele lao. Anti gwe. You worry too much. Well, was it what you know where I did it? I know this is a new position. And you got your one money and work to the Muchife Chipia. It's the case of Nangi to Babula. Over Jacobiso, I think I'm not about to be so. We can't now be calling up the job about the college. They get up with a gentleman in Muggis. I think I could do that. And the way you're not from him, a wong of Bukola Mosaja Muggis in you. I tell you 12 some good things about the Padia Kubundi. You secured the equity component that you need? I was about to say, I'm guessing you. Baje wazanye mwa ba umule munga company usaje ba kuyaba winning it does back client is contract bazi wangu labu wangu zikula Jonathan wali buli omwa imba Jonathan obwongo bwe bukola nnyo basanyu fube baze ba yewe mwenu ebya katina teba toba bulira kat tiba tuliao Jonathan yafuna stroke ya mukuba nagwa Jonathan, got a tatty gator. Jonathan, banane, banane. Jonathan, Citroco Wongo is young. I will get my captain that's all look at his own to Mumbera. You know, Elia Gano, Yoko Lokanga, Mulam, Catuana, Limo Coma. Your husband's in the medical unit. I think your woman, Antibau, Alimumbera, and Russia Ninja Kuongo, Alimo Coma. Substantial brain activity, so I'm cautiously optimistic for a full recovery. Yet agaka da kamala umulemu paka wana ndili. He will have to undergo extensive. Era wana banga asobedo kumanaging na dengu. Aja kuita mu bulumi bungi era aja kufuna obuzibu mu kwogera taja kubanga ayogera bulungi. Facing a very long road. Era munayi aja kufuna obuzibu bwa manyi.
We'll get you whatever you need. Now, I have some of you. Please don't hesitate to call me. Please don't hesitate to call me. Please don't hesitate. Ah, mkazi watu yego. Baba deba sanji ufune bawe. Ngobula mbutambula bulonji. Musajja akola sente, musajja mugaga, mugezi. Akola bulonji. Na hika ti halimu mbeira anzi. Halimu koma. Kati ono, ono yeyaja. Kuvoku mlimobo luna, ono yuambi yeyaja. Ataba leta mwagala chimala. Kati hali hatia. Antu mnaye dokita agambi mbeira tisinonji. Mchala yasoka na mwebo zanti. Mnaye weba le kuhiti da woku. Well, we got you, cause let me know help, okay? Kubane mukola nabo. Anti mnae webale nnyo okoze bulungi. Do you mind if I just step out? Ofayo singombeera woko wanoni bako bisoko kumaliza. Anti tewali buzibu. Kangia kuba nkoma mama. Anti kale. Bami abadde wono ngayagala kwetugula mukage ndatereze biwaka komye wala bilio mulade. Nenga yekayali. Abokudwaliro yeye sorry abokumulimo jakolera yeye kasobodde okumanejinga okujja okumulaba nenga balibo nawe balagamba mwagala nyo bamufaako kati bamusuliridde abantu basobola kutwagala nga tuli mu mbeera mbi abantu batwagala tuli balungi era nga tulina bintu bayamba naye asobola okwagala mu mbeera yonna ekatonda I believe the deep down inside. Anti munaye wadoline dalu nzikiriza anti oli muntu mulungi mu ndamu ekikiriza ekyo. Era wofuna mukisosobola okukiriza mukama Yesu Kristo. Era nkusonyiwa byonna byozonkola ng'olowooza osaaga. Badde si tebadde tebinyumira. Ky'oba omanya nti nze nkusonyiwa. Kati nno yamukwata ku mukono. Nagamba kitaata ali mu ggulu. Nzijja mu maaso go nga nsabira Jonathan. Musabira okuwonera ddala ddala. Nkimanyi ayita mu kaseera kazibu. Naye mukama nsaba omuyambwe. Wekisa abiyite mu bino byonna bigambisa bimulinga era Yesu Kristo mwana Katonda mulamu amin kati kano bak nze nekatumidde Jonathan naye ngerinyala ko bakayita eternal salvation oba bulokozi oba oluberera Jonathan lye erinnya lyange kakati wano ninga akeweereza nkeweereza kamuvi ka leero kubanga mulimu ko ebinkwatako binene I just keep telling her that he's in the hospital. He's recovering from an operation. I'm going to recover. Kati wiki ziweze satu ngali wano. Na yego wekaso wadu kuchiko lano jia. Na ame famile gete ba jia. Wachi tegiranti ya yembera jali. Abageza yako ba amala. Niba chile kao. Mba famile ye. Kati ba mendekelo ufunanyi. Kati chobo manyoli kuhita makasera kazibu. Makama jia kuya. Timna yewebale. Na bagamba antu osanga ngomu tunga likuhita mumbere nkalu. Wawa tunyina bigamba bya kisabya akomugamba kwachiri sirikanga kati njikala bala movies nazo tulaba abantu abali na Kristo babera ke kintu chenja ulo babera nenja ulo mulokole yeyo standard katona ja kusubira kutambuliramo so siba na bakolanga kibagala bogera we byagadde be basanze what do you do that over your food Gochicho kola nemere yamusanga asabira mere ngatana jiria nje baliza katonda nno kubera omuntu yebaza Mwebaza aki? Ya tugabirira. Yembandi nazukuse kumacha. Kama yampa dobu lamu. Nino mchala na abana. Nino omulimo. Katingala kiseba za katona gabide ne mere no jendia. Ante osesa. Olabo mnane mikisa juo gabide mere no jiuo mkisa. Onde wenye sagwe. Chunulida. Keep up the good work, Paul. Ante mnaye. Ono yanyiga mnyi zitayagala bantu mbu basaba katonda mbu jimikisa menje jyo kono kati yajja ali mu office ya akola ali mu kumasimu akwasa kenye bakira ya ati Jonathan ibe yali afunye tagena akona mudwaliro okulaba Jonathan ati na uli dendi Jonathan ali mu hospital ya kitufu ali mu hospital na kubanga ligenda liwerera ddala update on his condition wafunye ko kembera jali mu na uli de wali wabagenza ya na jakuba bulonje and contact me with any questions kali ompulira wabafude weba okufa kwe ontegeza kino kitegeza ki mwabafude bategeza omukulu here's just the presentation you requested yabi ulira te yabi tfa ko nyubali ku sim alina document za ale so gamba ki you're going to be speaking with Amy later odo yogera nani
I was at the hospital. I don't like getting about them with the Mudwari. Bangami told Tobacco with Akoto Mudwari. I think I'm going to get a son. You're monitoring how many times I'm busy and call a minimum Gerson Yaleka, minimum Mingi Catinino caller. Pressing deadlines. Sina Cade. Then I'm sure you'll have no problem. You're definitely on the fast track. You will say, Tiako Natural. He was not supposed to. Or Tiako Natural, Funacho, Alionia. Just, what did you mean? Or take that thing or gun, baby. Nkola mulimo gwanga go sebo ndi busy let me know this kale kale bye oh, bye eh gwe nasaje apiye kunzana ga mbali ba mikwano walongo wa muwana anga yesini amanyi wange era banaye asikiriza akole milimo ya atwangri de contract era banange kati amaze weeks za amaze tokena ga yoku adoku mulaba aha tunulira iyo twava musaje watu ali mumberanzi naye abantu bonna baamusuddewo kakati baganda bange njagala kino mukitegeere njagala mulokoke muderi Kristo geka yasobola okubaagala mu mbeera zonna abantu babaagalako be mulina abantu babaagala on conditional love kati jinazoni omwonyo kwe gwamuvaamu kenafuninga atwaliddwa ekitangaala nga kyalengera kingi kizibu nga waliwo atudde ku ntebe enjeru emasamasa ya zaabu avaamu kitangaala yakayaka n'okusinga enjuba ekikumi oba olukumi nga edoboozi amugamba nti singa ongoberera nja kuwa omutima gwo kyegwetaaga anti munneyo omulwadde we abadde atemya atemya sibitegeera nedda nedda ali mu mbeera nzibu kyoba omanya nti tali bulungi ebitera okubeerawo how long till he speaks? There's no guarantee that he will. It's important for you. You may have to relearn. Patient. You know, kubera. I'm going to make it. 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 Good morning, Mr. Wright. I'm going to make it. I'm going to make it. I'm going to make ili kesi nga wazese mwengulu aja kubela mtasola kutambula tasola kuogira kwe watu kubasazewo ya jwe na thani banga wili yeku lungula nga ya vude mkoma bamu wakagali msajia watu bamu agenda akola akola mweku sasa hizi na ya bantu mwona waliba mwangala bamu bamu sula wewe bate genamu kati obwongo tebuchi asobola kola jukira ono emirimu jikitambulira ku bwongo obwongo bwe bukola nnyo kati bambi musajja watu ono yajjanga n'amubeererawo ono omulokole yagenda nga akajjusa ne muwala we ne mukyala we ne mukwano gwe bamuwa sapooti emala awe bantu be mwetaaga bamugambe talina kukola nnyo anti wano nvaawo ddi anti nina amawulire amalungi ku sayininga ekipapula ekibasiibula leero osobole okugenda enkya anti kirungi taata agenda kudda ewaka anti kirungi slight nerve damage in your ayo chali no buzibu mu mukono gwo ne mu bwongo kitegeeza wetaaga osooka ofunira ddala ebbanga limala soko kakani paka ngowone ndedala olekodde mu kulokoza ku byokukola tewetaaga pressure yonna anti munaye dokita weebale nedda solina kwebaza nze olina famiri ennungi omukyalawo n'omwana babadde balungi nnyo bakubeereddewo banaye nze kati mwe mbasiibudde enkya buvudde bwe bamuteereddewo nga mugenda banaye jonathan yawuliranga asana ekiko kati nno we yadde waka yatandika okunoonya ebyemirimu ayagala kubawuliza ku mirimu kati ayogera nono ekyoni eyali vice president vice we ebintu bitambula bitnkola emirimu mbikwasaganye agezaako okubuuzabuuza ebintu bitambula bitya bitambula bitya kati wagezaako okweteeka ku pressure okumanya bintu bitambula bitya pressure n'erinnya ate mu bwongo yatandika okubanga ebintu takyabitegeera pressure yanayemu erinnya ate tebamugjawo ng'embeera mbi nga shoke ezemweta nemukuba naye nga dokita banaye mwanguwe mwanguwe jukira bamugambe talina kubeera ng'akola asooka kakkanira eddala ate bambi kubanga ayagala nnyo okkola we yavuddeyo yatandikiddeyo okubeera ku pressureanti eyo yabadde reaction okuva mu ddagala ly'obadde ofuna naye webanga bikutabukidde tujja kukyusizaamu eddala anti simanyi njako madi nga nteekenga eddagala lino recovery over the next year and see how it's progressing. Chobo manya nti okendo terera.
if you could be taken off. Era ona va kudagala tichija kuba chino. Anti agala kudda yokola. So tonda yokola mangu bwotu. So ko mulemwe chimala. Very important that you take it easy. Keta agoso koka kana omulete weta ga stress wa dena kato. Obiyo kulokola demo kubira wozanga oterere. But my anti kali nandi chikiriza naye nayo ekifo kyende mu kumulimo kyeta ganga obuvunanyizibwa bungi kineta agisa nyombe lewo anti sebo you may be ona alowozo kutukiza bya buvunanyizibwa semyenye na bikine no mirimo jojja kufira obulamu ati kubibiri olonda ko kibulamu ba mirimo ana nakole mirimo eh gina sana yache uliriza kale doctor webali ana lokuta kumachimanya kifo change nino kola nyo bichi kine tagisa doctor ya mugamba bugambi atewo bo food investment banking firm Haskell has appointed Scott Folsom as the interim senior vice president. Abaliyo kumawulira ngate kumulimo tebalonze abada assistant we kubera senior vp mu kifo che yagamba bichi bino byenda ba ah baamuli amuddo olukwe ate bagamba no gamba mu aba food de ba mategese Mr. Haskell Baba funye songe tamasa sula. Ya bandange. Has been appointed interim senior. Ya kubira director naga bana yitegedeko mwatation katiko baba demo chifo change. Sibitegera. Anto naso nyuko kubanga wachibuli demo geri bwetu. Nale sagala babi kutegezo kutusanga hotel lidala. Nacho manya tujona sana business zibazili no kutambula. Libanga lyo mazenga tali ko business zibazili no kutambula. So lo kubira nga tulagala okwagada kuma company ya fe butagwa olokubola woko ikinuje chikola discuss this with me achitegera sizi kulinda gwe oli wonera you are still an integral member of nenga chobo manya nti ochali member you just concentrate ochali member tochi ali sinya vipinga wo bade nayo ochali member yatu ogere konti fa balina abakoza abagwe ensembo ba bafuna okutagulwa ne bagwa mu bantu so they're in your company ne company yali muwana mba abakolede sente ke batu bwa muli amolu kwe kati kino kiba kino kibategeze mabagale mirimo ya mukusinga families za mukusinga katonda ha integrate mbi kukacham awa bagala muli balungi eyo mubera mu mbere embi te bali bagala nga babagala and muna ina wali dent fund bamulonza mu kifo kyanga kubera senior vip anti ya kiraba would expect to get a heads up from Scott. You know, I taught him everything he knows. He'd expect some time. Namugamba. But no offense. Andi gala sana chobo manya. Bade ba mikwan. He did teach him everything he knows. Amigiza chobo manya. Achitegera kate chage na koze sa maybe. Kubera nga yenyereza mu kifeche bade chicho. Ono go yali amanyi nga mfafe nga gabanyona yo mwenge. He. Sanje watondo nga yamugoba bugobi kubanga mbuye muloko. But it's eating away at me and I hate it. No lida. You have this kindness about you. Katigere. What can I do to change? Yera tani agamba. Oh, musajja bwo nenge jotambuza mobula mobwo. Kwegomba. Njagala mbulira nkoze tya nango kutyusa bula mobwa. Once you receive Christ. Andi kasofa na Yesu kubera makama obula mobwo. It's the Holy Spirit. Omoyo mtukufu akuwa amanya agachuka nova mchibi. Na kutyusa. Tyoka kasa. God's words are stated in the Bible. Yeah, it's a gamma that can not see him in the Bible. It's a one who can speak against it. What's your name? Share some with you. Yes, sir. Discuss this with anyone. You have my word. I won't tell anyone. When I was in the hospital, when I had a dream that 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 if I repent and obey, nangamba tuwe nende nye ngondile biyayagala aja kumpa binetaga chonga eya chwege de chawandikiwa scripture also chawandikiwa if we delight ourselves in the Lord he will give us this andu bibile gamba tulese kakatuna tamuri amuzilagire bi aja tuwe ko goma kwa mili gwafe there's a peace achitegeye betwe goma mitima ja faja bitu aja bitu tusako I want that peace aja na tuwe mirembe ati nangi neta ge mirembe jo Yesu jaga mpulira njetaga andu wo jetago jajifuna irebe yo igoberere giri mu Yesu Kristo okay kale njya mugeza ko yo Yesu njya mugeza ko wakiri buri njya gara mpe bene mirembe sajya gwo oyine mirembe we yagala kati ya muleta Bible sero je batero kungana usumba uyu ate kimanyo jako jako ya chegera lero lero so kale started welcome I am Eddie Singh
babaniriza mbulizike gamatu waliwo fese zenda banga mpia na hika kansokezi jirekezi yanju I'm a police officer, I'm married, I have two kids andi police officer na wasa na na haba hello, my name is Lok Prakash I have enough trouble pronouncing it, so please don't ask me how to spell it. Amanya gangenze lelo akashi yemuyindi. Mike told me about the group, so I'm. Waliwo yamutegeereza account, waliwo abalokola babera galo nange ndi musanyufu okubeera nga wani. Hello, my name is Jonathan. Amanya gangenze Jonathan. I'm a guest of Paul Jenkins. He and I work together at an investment. Ndi mukwano gwa Paul tukola naye. Happy to be here. Nange ndi musanyufu okubeera wani. Who would like to lead us in tonight's prayer? Ana ane etegeso kutukulemera mukusaba kwa lero. Andi poko kugamanya chikolele. Bayi mukabu nabasobola okusaba. Dear Heavenly Father, I'd like to thank you this evening for bringing this group of people. Bambi yakomola kitawa ali muguru. Okumusaba. The Holy Spirit will guide us. Sababu moyo mutukuva tukulembere. Mulukonga nalo kulimule. In your truth. In Jesus. Mulinyeri ayo mwensabide no okokiriza. Amina. Amen. Ejo kirunje yekisufu ejo kisufu. That's your definition. Ah chamanyi nyi. Jonathan bambi agenda azimba obulamu bwempola mpola. Hey. Hey, baba, tambla. We kusanga ono show nimbi ya mjira mbigirevi. Ote oli oti ya sebu. Sebu bi. Ate goli oti. Anze ni bulonji nyo. How are you, my friend? Jonathan, you look incredible. Oli bulonji nyo, bulonji. Oh, they're great. Ah, chironji, chironji. Chironji okubalawa, chironji okubalawa. Hmm. Ngono say, ah, katayine na vude bu. Guys, this is my good friend. Andi chironji, po mkwano gange wadara. Ambele debu. Well, we're going to go for a round of golf. Mm-hmm. Oh, neda. Paul, give us a second. We'll take off. Alagari neyo kola tayagala kubeye wanyo. Kubanga chikubako lechu kola techali chiru. Words, Scott? Mazima genyine. Jena funuwa ya vena mumbeye ranga ankalu. Bamo sula woteri kubeye agenda yoku mbeya. Talk soon. Nulira. Yeah, sure, Scott. I'll catch up real soon. Sounds good. Ande chiburiki kabulonji muna. I'll catch up with you guys later. Good to meet you guys. Hey. Abantu babagala muri balungi naye ombera mu mbere enkalu babasula. Daddy, here's my new book from school. Let's read it together. Kati aba akyageza ko byakola. Mwala we yaleta ebintu babagala bamusomereko. Tata tukatusombe fenna. Usomela akakatawo kano abazungu babikola nnyo munange. Okay. On a bright and sunny day, Jennifer and her best. Kakati omwana yasoko okusoma. Nasoma. Nibagenda kubichi. Natumanyingi bagenda kutuka yobate. Kakati zunaye. Tata katigwa mulundi go agenda okusoma. Agenda okubikula masongoza gachi asobola okusoma. Kelly said. Ah, ngebigambo tabiraba. Nengera byalaba. Ne naso nalaba nga bagenda nga ya nga eranga nga Omanyo, omanyi? How about we do this another night? Tunda sija bisoma lero. Tujja bisoma olala. Kale tata. Njagala umulemu ko soko umulemu okitegere. Nkwagala nnyo tata wange. Anti nange wento nkwagala nnyo muwala wange. Okitegede? Bambi musajja watu Jonathan. Vera nkalu ojalimu. Ha, tunolira. Yewu nyana gamba bana ibiki bino. Tabitegera na kubitegera. Hey, honey, how's it going? Bitya, bitambula bitya. What's the matter? Funakumazo, go kunyo nyeko, okitegeera? I'm just a little frustrated. Ah, nay. Ntabula ate lwaki? Nothing. Ah, tubumanya kale ndi bulungi, mbulira kye kibaddewo. Megan brought him one of her new school books for us to read together. Omwana alese ebitabo nti ayagala musomereko. Naye tumanyi ng'ebigambo bine eby'okusoma nga sibitegeera. Simanyi ng'ebigambo sibiraba. Anti dokita yagamba wumula akadde akamala. Weeteeka ku pressure ya bwerere. Anti njagala kuddayo ku mulimu kukola. Mpulira ng'omusibe wano wendi. Jikira ali ku pressure omulimu gwe baagumututteko. Mbu ayagala kuddayo akole. Akomyewo ekifo kye n'ekitiibwa kye. Nedda. Omulimu gwange guli kati abaganjagala guso kiwalinga. Dayokita yamugambye mbu seba gino emirimu tegisobola kulinda gwe woliwonera. Naye ng'ate gwe babadde bawaana mbu yabaleetereza contract. N'emirimu gye bali mukola ye yagibaleetera contract. Kati gutolowooza mbu ogwava omulimu bakwagala. Nedda baagala bwagaza ekyo ky'oli. Services z'olina zebakwagalamu. Naye Katonda yekka y'atwagala ebya ddala. Nenga jukira Jonathan kati yatandise bambi okukkiriza Katonda mu mutima gwe. Nange bwe nti bulamu bwange bwali bwe butyo nga byakatonda sibifaako kimala. Mukama n'antaasa.
Efeso 5 lwa 8. Ebile gamba twali kizikiza naye kati munaye tuli mu kitangaala. Ali ku pressure ya kwagala kola. Kati ne yajja ayogere n'omukulu bali ku mu meeting. Jonathani, ne Mr. Esco director. Development project. I never proposed a Pejala work. A development project. And everything is going according to plan. And 17, Jagala Tamil, so they are planning again. It was called within 14 business. It am business, see? And what's the coming on and yaw? Authenticated and verified. It even to be Jacoba verified, even to be Kwasagan. 50%. To Jacoba, to Fana Namagoga Sukamichi coming up to Fana 150%. The LC is set to be monitored. And the Tramala Dovicola Wiki Saturday, Mavica Travicola Day. I promise to support Jonathan in any way possible. Sinolira. Excellent. Katika nukacho ni kagina kamu jirega. Kasanyi fukumanga katika kasini ya vipi. Au liranga negira thanyamu isa mwa masu. Thank you. Sinolira. Oh, and Jonathan, give that beautiful wife. Andi gina thani. Mchala wone mwala wu. Bagambi matumi ndechimala. Scott, would you please stay on the line? I'd like to discuss this. Katika, njagala kogela kona hawi. Kale, gina masu. Uli ya muja kovuja. Yamujako bujja nagaba bananga nenga bachikolera ku munde director ko yamujjako nesikana amujjako agana mukubira simu nga sikana simu yajijjeko yamulekera voicemail anti munayeza Jonathani yagalo jeko ke wange obeko byo picking abikuyambe ku milimo jyo kwasaganya de Jonathani ebintu byali ya developing abe yakola bano be ba developing babe kola da week 3 ezise kati yauli namba nabe yagalo kumwe bigendo munya business. Sebo sika ya jie waka. Ye itashio ni ulusi sika. Ya jie waka wa Jonathan. Na yenga kaluna ajoga kajisini ya vipi yombo wa mupia. Mbo Jonathan ya mute ndekeche malakati asolo kutuwa lebi ni mmasu. Ala watacha amuetaga. Kuweye chokunwa. Setaga. Sichetaga. Okaka sahie. Kale. So why don't we just cut to this? Kaka chukena kwa la kianga haku ya milimu. What was that stunt you pulled? Excuse me? You deliberately tried to make me look bad on that phone call. I don't know what you're talking about. No? You simply made a correction. Yeah, I'm not going to do that. I'm not going to do that. I'm not going to do that. I'm just making sure everything was in order. Don't. Don't give me that hole. I'm just trying to keep it. I'm not going to do that. I'm not going to do that. Really? Okakasa, Jonathan, China ba chitiyech, chitiyech. Sika, bichi busi bichi chirichi, oba dechi. Ati busi bichi. Take him to the club for a round of golf. The help? The help. Did you say the help? Geza kokuyamba, kuva wava, wava yonogwa ere ku golf, ne tukuyamba. Ati olada mokola wango ne ulirira ko busute digida no lipo. Andi chobo manya anti Paulo yamberede wo mwasulawo. Jonathan. You've done nothing but make excuses. Andi tulina byakwe kwa sabyo, nate tufayo kuchona chechiri. You should be happy I've come for this long. Where are you? Where are you? You know what? This whole thing is over. And I've been biagwa, olikululuo. What you think of it? Eh? Eh? You kira ya sini ya vipi omu pia. Fulume nyu ya ngegenda, genda. Eh? Ya uli langa anjize musajia watu. Kamu jereze, bujereze. Umulime kamula zenga ya kakutwala. Tegubamu ete agambu. Tajina chagasa. Omundo ya guwakwe na guwamu bantu ya swaza bu swaza. Wado wado nesa mbaku gofu kwa kwa sori. Na hila nange siku ete agambu. Nebi tuyende wotabi impa. Hii Jonathan ya uli langa chimaze kama. Chimaze mwa amanyi. Nenga juki lali kupresha. Mende mimulete na pressure. Akati ya dayo mbaibu study. I'd like to discuss the sacrifice Jesus made. Njagalo kudiscussinga kusadaka Yesu yakola. Okututa baganya ne tata mu. Salvation is only made possible by the life and death. Kino jale kisobaka lwa kufa no kuzukira kwa makama ga fe Yesu Kristo. Ero bulokozi. Busoboka. Oro mulimo gwa Yesu go yakola. Yeyeka. Lolo che yakola ku musalaba natufiririra. Okitegeera. And I want that you should have all of us. Kati waliwo yali asaba. We pray today before you that you remove every single defect of character that stands in the way of our usefulness to our fellows.
baje bakajuze usaje ati po bambi kubanga yali mu Katonda yagambaga abantu basuldewo Jonathan gize sijja musulawo I'm looking after Jonathan. That will be our Saba Amosavira Jonathan. Bafunanga, Cadet, but Jan never been in Babi. But again, I'm never a young golf. One of Acadica, Bakamalanga, Bambak and Asma Bible. Never know Yakumakama Caton. Give us strength. And we again look on Yamako go from Galata Vitambula, younger Jonathan. Scott. Paolo Yang and Amuza, Yusa. Namuza, Maman. I'm one of rehabilitation here, my lad. To know Lida. So Jesus said to them, "You will indeed drink the cup that I drink." Katibali basoma, Yesu nababuza ati, "Banai, you will be baptized." Mugalo kunya ku chikompe kya nanyo ako. Was it mandatory? It is embatizi we. Bali kusoma ko kubatizibwa. Not the act of being baptized. Baptism is just the public expression of your salvation. Tunoli. Omanyi kyeta agiso omuntu okubatizibwa. Galo abantu amanga banaye nokubatizibwa tebakya kufaako. Bagbe kwa sawa agantu mtu. Mwati atoli omusajja eyali ku musalaba, Yesu nga akomererwa. Na mugamba mbo lero zijukire mu lusoku teyabatizibwa tuyogamba teyagenda mu ggulu anti munayi wesibe ebibuuzo byo bibuuze mukama manyi Bayibuli egamba Katonda mulamuzi alif is a fair judge oyo tekujja musalirwa ogw'okubanga teyabatizibwa kubanga teyalina mukisa ogwo naye ffe abalina omukisa ogwo wetugugaana basaasidde musajja watu weyawulira ebigambo ebyo yakabirira mukama n'agamba mukama nkwatirwa ekisa onsonyiwa okwonoona kwange Mbulamu webu ti mbukoye. Mbukoye mbulamu webu ti. Sasira familia yange. Kweta aganyo. Kati wanagonze. Kuwanga lawa matulamu sude wense mle kulide. Omanyi. Webu lega malti mjeje ni mwenawa koye nangi nawa umu. Auli na koye azuto eredu. You are my son. Webu lega malti. Yesu kwa yabatizi. Wendobozu nedifa mguru. Neliga malti. Ono ye mutawa ni mwango mwagalwa. Gwensa nyo kire nyo. Mnaye matayo. Sato kumi na msambu. We're done for the day. Ati wana iwe tushamio lwa lero. Banna yetulitandikira o mulundi o mulala. Ati akale banna angi chironje chisufu. Jonathan yasigala bimunyumide. Dobusu nalifa mungulu niligama ati umwana wangu umuhagalwa. Ha! Jonathan chamu sanyo sanyo. Avade musa jamu gaga. Katine mukoma yavudeyo. Alia otali na mulimu. Elimu na esika. Sika ya mwolide mwolu kwenye mkamawe. Seba mwagala kumulimo. Setini za kumanya bamula angasonga. Ya sanga pona mkama njagala kubatizi wakati. Mkama yewaziwe. Okaka santiye. Okaka santiye. Yesu wagala wene mkamawe wala mumu. Ntiye ndi. Vyo naa mbikiriza. Obikiriza. Kachiba mwotima. Mwenye ya tata na mwana nongo ye mtu kufutiye. Baje wa mbatize. Ewe ye mbatize ntufu. Na imu baba mansira masu. Ni baba buzabu zambu. Baba batiza. Baganda bangistani muferi. Ababa limbo. Kutekuwa nga koku batiziwa. Echigambo baptizimu. Chifa mchigambo echi olu guriki. Echitiba baptizo. Ekitegezo kunyike. Echitiba to imas. Ekitegeza nga kwa supurinkoli. Weyamalo kubatizibwa anti mwana ikatuna afuse mwana wa Katonda. Bible ekyogera ko mu Yokana 3:3 paka ku Roma 7 tokuja ko mtu kazaliwe mulundi ogoko. Nashobora kuko. You won't have to see me for another year. Nai, alokolebwa. Congratulations. Kati wada mu dwaliro. Sawo yabagamba mawulira malungi naye mutakoma mu dwaliro kundaba. Mwena munye. So I will see you in a year. Take care. Basiwe de Jonathan. Temuti taka kudda wano wawonye dagu. Tunulira. What the heck is this? Musajja tugira tuna yayabala bulungi kulu. Kati ebintu ayizo kubanga agenda bikwasa mukama. Tunulira. You gotta be kidding me. Eh! Obalamu bukalu bujali. Kyava tunulako wano family photo yabwe. Hi Kim. Hello. Can you tell me why Scott's things are in my office? He moved in after he got sick. No, Lida. Kaya jako kumulime no. Okay, we're at office. What time does Scott come in today? Office. He's coming in at 10 a.m. Ngasika ya alimu. Thank you. You're welcome. Namabuli dasawa jagendo kujia. No, Lida. Baba bako aswam. Scott, you coffee? You want to explain what this is? What you're trying to pull? Sika. I did not authorize you to move into my office. Sikuanga lukusa kugena mofisi yanga. Ati wagena yote. Did.
We figured since we didn't know when you'd return, you would return. I'm sure that's what you figured, and I'm back now, so I would like you and your things out of my office within a half hour, am I understood? I'm not sure that's what you Mujagala biberenga byangenze kasagala mtu yena bitataga nyo kitegeera. Nkano kaulanga kajoga. Teka sika. I got an email today from a financial writer requesting an interview with me. He said in the email that he heard about my return to work and wants to interview me and get my opinion on the climate of today's market. What do you think? You think I should take him up on it? Ebyadala. Adam kukiriza nti katudayo ku mulimu okole. Wawonye dala dala. Nemyaka ejiddako ne wota komawo. Njagala kuyozayo zolo kuwonako. Nechubo manya kuno kuwonako kubademu ekyamagero. Si kya buli. Bitwaso bilanti bijja kobera mu bulamu obwo. Mazima sibye bibaddewo. Kire ka ndoza. Bademu ke kyamagero mukono gwa Katonda gubyenyigiddemu. Walaba ngo musaba akirize ekigambo bwechi tyo ngomanya Katonda akyali na amanyi. Ha, kati Jonathan bamugambe ne wa akirize gwa kudayo no kokola kati wona yajja ko mulimo. Yali akolera munange. You gotta be kidding me. Yes, but in the world, Musaja Mokosi, a wong of Bukola, Katia Bamagambi, owing in the dead land, the Wanga, or Diokumi, whatever it was. You don't need a family photo, Munai, even to be by parking a parking and get at a gate, a camoffy, see a baby Kasukawali. Katia Ganda could serve you in this joke, who was Amunai, you got a gun of his scar. When I was a scar, and I could just sour maker. He is coming in at Ganda took a sour and ya. Aunt Kai Waverly knew. Kale sebo ya nilizidua. Ebi ntu yali ya teka mofisi. Ibabi parking awali. Katukono sika alimofisi ye. You comfy? You want to explain what this is? What you're trying to pull? Sebo sika njagalo nyonyole. Siku kiwanga luku sa kunyingi na mofisi yangi. Anti tolumpa anga na iche chirigo. Wanga tonyi za kumala bangeri. Nanga toko lano luku za anti ofisi we kambla mazo. Sebo, ebi ntu yali mofisi yangi wabiono na yono na wabi parking awali. Sibi tegira. Busi buchibu ojina. Toma nyinga nze VP. Ono ya chehunya, chamu kwa sobusungu. Nenga kanukuyo gira mungere yoku, jire gire yoku joga. Nenga lulike yali ya muwana, mbisini ya vip, mbisini ya mani we, gwala bila kira mentawe. Nolida. He heard about my return to work and wants to interview me and get my opinion on it. Bambi yehunya, tia kenzo utoka mwofisi, inga ofisi, hata chali ye, sika ya biono, nada ya bitu wala muna. I think a doctor ya wada mrecommendi zendi kada solo kudamu na akola. I said we can do it over the phone. Yeah, when you know, when you know, hang up on us. Sika ne timu ye. You're not your body. Glad you know it. Okujako msajia wa fipo omulokole. Aba sigadebo na sivantu walambu. Can I help you with, sir? Jonathan, there's a... Kakati ya geza kwa kogeda nidele kitamu inyini. Sure, sir. What is it? Well, it's been brought to my attention that you may be having some sort of... Anti munahe, direkta ya mgamba. Obo sibuge bufawe wano. Kwa hachi zula ngo, limu waloko seka, tiatewo, limu ebi ntubye dini, ebi biyako yingide. So, tetuja kweta, goja kuteta ganya bantu kumulimu. Who gave you that information? Anti sibo simanyani ya kuwa debu baka webu tiyo. The Bible isi kisomira kumulimo ila sisi njiza kumulimo. That can still be a problem. Uchitegi. Ah, ujia kumalaka haba mtu wakala na bimbi nembe juna sandi. Nze chemmanyi ebi mtu vye dini. Kina haba mtu wanji nyo kumulimo gunu. Ujia kubanyi za. Ujia kumalaka mbi nembe wanga waloko sibi waloko sibi. Ah, tetu vye taganyo. I understand completely. Mbuye nsonga jiba mwola kite wakala kumuza. Mbuye yavamu choko jia yavamu. Ate yavaya alokos. Yes sir, everything's fine. Aja kuteta ganya abantu wa mamaleke mire. Well, I will speak with you. Na magamba bana. Nzoke mbuye kumulimu mchimanyi mbe ila nkola. Akadeka nga kukusinza mkama. Ankali nera mmanyu wendi balancing ebintu byange. Baga anambu walokose. Bambi Paulo ya mwere la wonyo. Ya mwiyamba mkukajuza. Na mwase kugamba that physical comfort ya mtu jaba yetaga psychological. Tupa tuweta agabantu webati. Baba, bakajuza, bakajuza. I got a call from Haskell saying something. Anti munayo, chimanya nga director head of Esco, ya complain is emu, soma nyu Bible. I read my Bible during the morning. Nia tine muga, mazi soma Bible yu mba nkola. Nkola, ebi siga dene imbi kwa saga nyede. Na yesi manyula hiya, ya nyize bu nyize, muna. He's got another thing coming if he thinks I'm going to let that happen. Ebi ntu ebitu, bina ebi beida wo. Na yenga chimanya sika ya alia mabiga webi. Na ye, katuanda wama nyibuli mumbela yu. Badu kakasozi ni waka tukeri wa gulu ni wagama tuyengiri tuyengiri. Kati msati watipu wa mbibu wa malo mbulimu. Adayo na ayoza ayoza na virila o Jonathan. Well it may appear that we agree but I assure you that's not the case. It's always been tough. Andi chobo manyaka tikatebe tuvikalu uo. Olimu nsenda la katu nangi. Oshite gira uo. I'm sorry, what is that supposed to mean? Well being in the world but no longer on the means you're not of a worldly mindset.
Pawulo kwe kumugamba nti munaki oba omanya nti wajjuzibwa omwoyo mutukuvu oweebwa embala empya oba tokyali oli omukadde nga webadde weeyisa okitegeera so ebintu ebimu ebituukawo oba otandika kulwanira mu nsi ya mwoyo oba tokyalwana nga bwe wali ku luli kati kyowakoze si kirungi bw'ogenda olumba sika okitegeera kati kyoba omanya wajjuziddwa omwoyo mutukuvu bisigadde bigenda kubeera nga munaye katonda yakukulembera okitegeera agenda kwongera amagezi n'okutegeera otambule mu ngeri entuufu ekira bayibuli egamba nti yesu bwe yamala okubatizibwa n'ajjuzibwa omwoyo mutukuvu kati mwe abatabatizibwanga be bamansira amazzi ne babagamba mbababatiza oba baali bakulimbyeko oyo omuntu eyakukola ekigambo bwe kiro yakulimba waliwo omwana gwe nasanga nno yaŋŋamba mbu yabatizibwa tannaba na kulokoka ng'akyali bebi n'enseka ate nga bayibuli egamba akkiriza n'abatizibwa omuntu okubatizibwa asooka kukkiriza so si bamubatiza nga tabitegeera ginathan yawulira essanyu nga kyogamba kitufu omwoyo mutukuvu oyo mulina yasanyuka kakati bambi yaddamu asome era ebintu agezaako yeekubye ku kikampuni ekyo bambi alabe nga bamuddiramu naye bamukyawa okuva mu kyuka tebaddayo mu ddwaliro okumulaba baamukyawa obukyayi kubanga munaaye abantu ge batyo ge baali bayibuli egamba akolemiddwa yeesiga omwana w'omuntu yeremiya 17 tunuulira mukwano waliwo ekintu kye mbadde sikugamba okumala ebbanga naye njagala kino mbeere nga nkikugamba okitegeera aha bwe nali mu ddwaliro nafuna okwolesebwa nga ndi mu maaso ga katonda nga mu maaso g'entebe enjeru ennene nali simanyi kyakwogera mu kaseera ako nga nkankana olw'ekitiibwa ekingi ekyevaamu kikyotegeera tekimmanyi okuva ku olwo wava mu ddwaliro wakyuka bukyusi watereera butereezi wafuuka omuntu omulungi simanyi kikyabaawo watereera amakubo go n'obulamu bwe kati sokole kiki kyonna kyentegeeza kyekiri wakyuka wafuuka muntu muwanjawulo nze wenneewunyisa mwami wange nedda sikusalira musango naye kyoba omanya nalokoka kisokole kubadde nga tokiŋgamba nti walokoka nti ye nalokoka era sikusalira musango nti gwe tonalokoka naye nga sikunenya nti toli mulokole saa zino gwe nawe olina kwesalirawo nga gwe saagala nkokake bukase nti kati nze bbaawo lokoka naawe nedda tekikola bwe kito bayibuli egamba nti buli muntu akkiriza bibye muwulidde abaami abali eyo temukakatikanga bye mukkiriza ku bantu bammwe wabula balina kukkiriza ku lwawe enneeyisa gye mweyisaamu yenaabakyusa anti munaye naye kyera kyembadde nga sikugamba badde nga ngenda nesoma ne bayibuli tulina akafo ke tugendamu netusoma bayibuli anti nze munaye kyemmanyi abalokole si bantu balungi nga webadde baŋŋamba naye ate wekiba bwe kityo munaye kinewisa ate nekyera abalokole tebalimba gubadde ngo nnimba anti onansonyiwaku ekyo ekyokulimba nti badde nga nkulimba neri kati nno okuvaku ekyo kyobadde wankweka nkakasa nti oliddamu kunkweka kintu kirala kyonna sijja kukweka kirala kyonna aawe kirungi ate naye kirala kyoba onsuubiza nti ojja kubeera nga wamazima era mwerufu nnyo gye ndi bwe ntyo bwe nja okukolanga mukyala wange omwagalwa nze sirina buzibu kukulokoka kubanga woba walokose ate wateredde butereezi nze nakusonyiye dda biwannimbe byonna kati bitono nagamba mukama wange yesu weebazibwe nnyo mukyala wange wamukutteko dda kati ono yawulira mulinga okumusabira singa naye mukama amuyamba n'alokoka bwabadde alina obuzibu kubalokole naye agenza okulaba baawe okuva we yalokosa yateredde butereezi muntu wanjawulo kati nno yadda ku mulimu agezeeko okubaako bye batereeza erekita yajja eno miitingi tugikubye okubaako bye tutereeza tubadde n'enteesaganya ne faamu emu okumala ebbanga naye nga tugenda kuba nemmaaji oba okwegatta ne kampani emu so kitegeeza nti ebifo ebimu bigenda kuba nga bisaanyizibwawo era nga bivaawo era ne headquarters zaffe tugenda kuzijja mu kitundu kino tugitwale mu kifo ekirala kati abantu abamu ebifo byabwe bigenda okubeera nga bisaanyiziddwawo bambi tujja kuba nga tubasiibula era tubebaza olw'obwesimbu bwammwe n'enkolagana yammwe nungi naffe okumala ebbanga abalala abagenda okubeera nga bali mu bifo ebipya tujja kuba nga tubatwala mu headquarters empya gye tugenda okuba nga tukyuka tetubeera kakati mwe abalala banaasigalawo abatonotono bambi tubasigaza mujja sigala nga mukolagana wamu naffe alina ebibuuzo mu tunaayogera edda ku nsonga bwetu bo yeewuunya ne jonathan yeewuunya naye nga babadde tebamufaako bamubadala bubadazi kati bamugambye mu kampani omulimu ogwo munaye bino byonna yabibala yafuna contracts ezo kati bagabi bafunye maaja okwegatta ne kampuni emu ebifo ebimu bagenda bisaanyaawo bwebimu bye bagenda okusaanyaawo abo bagenda kubasiibula
Baba gwene are retirement benefits. Katino ya jabi nyumizu wa mchiala. Nenda, nyo chifo chinega baba na baba chisanyiza wa mkampani. Katuna jatu gabirida, ochitegira. Neche nela likida checho kutufa alamu chifekira ya bagami bagenda chusa headquarters. Batanga bako tutiri, sagala tugende yu. Mwana wa fwari kusomira asoma, ati tulinemi kwa anu wano. Banda ya mpira sagala tufe wano. Anti muna ya sagala wera likida kwecho. Yo mwanyi katuna jatu manyengiri jabi kolamu. Na ima mazeba ngano mwami takola, taina mulimo, taina chakola aliyao. Kati uwe meeting jama mwise, mkubate geze vyo. Kati nubadde, jwaza njira. Anti muna ya waliwa mkusanti bayi nzo tuchusani batu wala mjifechi lala. Owoku, ujita becho, yukusanyi age before ya feku mulimo. Tunulira, bage na maso noku zanyi. Anti manyi Bible gamba anti katonda bina nenteke ya teke nunje zisingako. Anti mtu ategeka na yo katonda cha ayagala che kitu kirira anti cha wandika bwechite mungero yahuli lesanyu che wonyisa anti nako kaize mubange tuno anti soma bible ebya dala famu kusaga eh bachi dira mukumu anti no bad third day no why they having another meeting this Friday anti mna meeting ya yokwegata wajiulide everything so top secret lately I don't know about this stuff until anti simanyi akulogoza Simanyi obanzi baba na kusanya wechi focha ange bangobe baba na ntwala mchife kirala Neba mbijukira ibintu bifa abalokole tubikwasa mukama obulamu bwa feya tukulembera oyinzo kwisanga atenga bakasuze mchife kirala na katonda ina byagala okole Ati sina kubera ku panic nako kakana katonda yabamanyi okitegera kale kale Yikira zina business plan musaje atugina sana ya drawing anaye katibala banga tebachamweta agira dala ensonga jibamunga dala akite bamwagala mbukubanga yalokoka mbulokole bibujja kumala ku bantu emirembe bakolagana nabo abakolana nabo nabonene ku mulimu tunulira katino we yayingira mu room mu kisenga yasanga omwami ali mu kusaba yagala genda ku church musaba lero onane gatako lero tukinde fenna Ane da mna isi jagire na kutekwa ngambi iki mala sete kesese. Ane te wali buzibu, so kuteka kupresha. Kuchite gira, chitu wali nga woya gara. Mkwa gara nyomu chiala wangi, siku chiala wanga. Ante mna yi wenti onangi. Kakati, kada ku meeting. Tukena kuwe langa, tukena maso ne meeting. Gituwa yo gira kuru liye yo wega si. Wabali nechi uzo, jachi uzo alufa nyuma. Director wuna ingi deo. Anti njagala okubeba zolo okukoma wera mu meeting bweti okudiscussinga ku bintu bitatu ayogerako omulundi guli ngawe mumanyi kino diri tubadde tujigobako okumala ebbanga gwanvu nnyo tobamanya nti yabadde approve dira tugenda mu maaso ne move in Abamu kumwe mujja kuba mukolagana naffe mu nsonga eno nga mukyali n'ebifo byammwe. Nkimanyi abamu kumwe mubadde naffe okumala ebbanga gwanvu naye tujja kubasasula okubaliyirira ebbanga ly'okugobwa oba abalala tubawummuze. Tujja kubasaanya n'engeri yaawe tulye tubawa ly'okubasiibula nga mugenda. Ne retirement benefits abakwalifayingira okuwummula. Tubawummuze tube basobola enkolagana yammwe ennungi naffe. Abalala tujja kubasindika mu kifo ekipya kye tugenda otteeka headquarters zaffe. Abali n'ebibuuzo musabibwa musigale muke emabega. Abalala ebibuuzo ebimu musobola okubibuuza ba department manager bammwe. Katino yajyagamba ebigenda nti nkwetaagamu nkwetaagamu. Bano baamukyawa baamujooga mu mbeera gy'alimu. Anti sebo tulina ebyokola bingi weteeketeko jakola nyene ku weekend bwe bituuse okitegeera okitegeera nkitegeera sebowiiki ejja tusinkane nkubuulira ebisingako awo ii katunuulira kino baagala okitegeera mbu embeera gye balimu beetaaganye Jonathan ya transition eyokwawo balina gundi faamu endala gye baagala okuteeka mu kifo ekirala balaba mu Jonathan yayinza okubikwasaganya bakimanyi mugezi bamwetaaga naye bamujerega bujerezi kati kuba yalokoka tebamwetaaga kampani ezikola bwe bizongo omanya balina ebintu bye baba bazimbako bazimbye emisingi yaabwe ku malogo mu nnyanja w'ebintu omulokolo obeera kiva ennyo gye bali anti emizimu gijja kunyiiga gidduke y'ensonga lwaki abadirekita abamu bakyawa katonda ze zimu ku nsonga munnange Anti munnayi baasigala bajje ebyo baasigala. Olira.
Seriously. Did you just say that right now? Oh, I'm kidding. Come on. Bali, Paulo, basigadde bakolagana. Naye ngensonga baletera okolagana. Ya eva ku Yesu Kristo. Ami mebuli wetu wegamba tuli musana gwansira tuli kitangala. Ekitangala mbu wechaka. Ekizikiza kivewo. Katolino okulabisa Yesu mulokolega najo tambule. You should have seen the look on your face. I didn't take it as a kid. She's a good job. But son, you're a little bit of a good job. You're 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 a good job. Kale. Hey, look. Nchimanye bitu sibyango joli. Ajerega. I just think it's time that we call a truce. Na yemu na tatwalede tusola kuyimiriza maji. Achitegeera okwegatta. Na ekyobo manya nyamira nyo na nyimira nyo twali tukola fenna nawe. Soko tuleka awo tunyumi. Gina sani kino cyakoze bamubulide nti toyomba na muntu ebirekera Katonda fe twalokoka. Ante sta. Expected us to be in this situation. Atwali bamikwano kumali banga gwanvu. I still care about what happens to you. Naye Katonda we yamuwonya n'amusimatula okuva mu kabenje yagamba neyewaayo gyali. And one day his job sent him out of state for a convention, and while I was at this convention, we yamala okutuuka n'agamba kati akkiriza mu Katonda era nga story ye ekwata ku bantu bangi nnyo n'agenda mu bakago ab'oluganda amu ng'abuulira enjiri n'akyusibwa ebyaddala. Kakati bwe yagenda mu maaso ga brother we omu okumubuulira enjiri yamusanga ali mu wirishe yange embeera mbi gy'alimu. Na unyingira nyo Katonda rachi alimubira we. Na ya tengo mtu weyene nya Katonda amusasira na dajali. Na agama ya mazima kuchichamu tu kako taliva mkwagala kwa Katonda. Kwa ya sanga brother wenga alimuirishe ya tenga ya nyingira nyo Katonda. Achitegele. Abantu amu wabira mumbere mu. Banyigira Katonda tendo mbecha wa wecha inebafa mu Katonda. Na yewe ya wadha tunyumiza wewa. Brother we ya mula bangi mbira jari mune ya limu akaka accident. Atongo ya alibu jasu muiru sheya. Na ya uli rokwene nyana devu zeri Katonda. Achitegele. Now the man returned the next day to the brother's house. Kakati mna ibaliba nukunu nyobu yambi. He asked the sister where the brother was, and she. Echamwe wonyisa kugenda yokugamba brother enti amusonje kubintu byera amukoze yagenda okwesanga brother yali afudde. Chente kata chechino. Ndi Katonda mulonji ra aswasira buli muntu ina asemberera jyali. Kati ye musajja watu yafuna accident na alokoka. Naye ati brother yokuba yali mulisha ye yagano okulokoka mu mbera jyali ali mungalaba mbwe kaluba nnyo. Okitegeye. So kyoba manya ati di brother wo era nawe oli muganda wange era nkwagala si kukyawanga ku byonna biwantu osaako naye ofaayo singa ojja noneegattako mu babasadde gye tusabira sika yawulira ebigambo n'amaziga agamuyitamu ntegeera ky'otegeeza naye kyoba omanya nze Katonda si byagala sisuubira nti bikola nze sikiriza bukiriza nze nzikiriza mutu woba afudde nga ebintu bikomaawo ng'ogenda mu kuvunda okitegeera. Ero nansonyiwa sijja kubikiriza webyo. Ni chamu kwatako na gamba iyi abantu ngale tuli bazibu ku mulimu ng'omuntu afiirawo. Naye Jonathan kiki kino kyakoze n'abeeranga kakanye bukakanye. Jonathan anayi tujja kuddamu tulabagane kale. Naye musajja otamubulidde enjiri n'amugamba naalo twala omukisa guno ng'omusajja ono yali ku accident n'akyuka n'alokoka nawe gutwale. Katonda asobola okusonyiwa byonna by'okoze ebitajja Katonda yeka yatusonyiwa naye yawuliranga aswala n'okuswala naye nga Jonathan kyakoze kyekyo ekituufu bannayiba Jonathan bwe naffenna abalokole tulina kubuulira njiri enjiri yekwata ku bantu ekigambo kya Katonda kikwata ku muntu Bayibuli egamba Katonda asaasira yenna gw'alisaasi kazi watu yajja ewaka musajja watu agezaako okubuulira mukyala w'enjiri amuzaamu essuubi bulijjo tebijja kuba bulungi anti mwami nkwagala nange bwentu nkwagala bakwatagana jukira banaye kino kinayiga simanyi bakiva kuki buli omwami waaliberanga ayagala mukyala we ebyaddala
no mukyala nga ayagala mwami we nga bakwategana waliwo omukisa Katonda gw'abawazise mangi kiva kuki nkirabye mu mirundi mingi ng'abantu the moment babatandika okwatagana ne basakima mu bufumbo mukama abawo omukisa kati abakyalakalana ne bayombayomba n'aleka mukyala waago sizinabangayoko wadde n'omu afuna mukisa na mirembe gy'agenda kwajukira atambulira mu kikolimo bayibuli egamba akolimiddwa oyo akola kikyamu n'akiyita ekirungi Isaya 5 olunyiriri lw'abiri so baganda bange abasitu abasinga batambulira mu kikolimo kya Mukama ng'eyabakolimira dda so baganda bange Jonathan omukyala yajja bambi Jonathan gy'abeera lumi sokoleke olidde ng'omuntu Jonathan kiki Jonathan mwami Jonathan alina akafuko ali asirise tanyiga agenda omusanga alina kyatunuulidde tatemya okola ki akola ki wano mwami tanyiga anti munaye ntuteye empapula zange era anti munaye nategedde nti bagenda kusaanyawo ekifo kyo anti munaye kiba ekitu kibadde ndowooza naye munaage sibitegeera biri awo boogera ku maji ab'okwegatta bagamba banneetaaga mu transitioni ntwalayo empapula era nziramu okusaba mulimu ng'asa atandika naye byonna mbitutte naye maama babisuula busuuze eri bitandise okuntabula sirina ssente nina okulabirira amaka ng'omanyi ng'omwami ebintu bitandise okunsukkako tiginasani bambi bamuweereza ka package ngu akamusiima enkolagana gy'abadde akolagana nago kumala ebbanga ekitegeeza nti omulimu gwe gwaweddewo tegukyaliwo lwaki tewabiŋŋambye anti munaye ebintu byongeze okutabuka butabusi omulimu gwange kifo kyange baakisaanyizaawo atugenda kukola tutya neri gyebabadde basuubira mbwe bakubaswala mu kifo ekyawala nakyo tekikyaliwo anti munaye ebyo si byangu tunuulira tobamanya tujja kuba bulungi kye bayita omwami omwami bulijjo abana essuubi tobamanya mukama ajja tema ekkubo we ritali anti kyebamanya ebintu bibadde bikalubo gye tuli kyobaomanya kyobamanya tujja kuba bulungi mukama ajja kutuyamba mukama atukolezza obulungi wali omanyi nti ndi bamulamu mu mbeera gye twalimu nedda anti oyo Katonda akoze ebyo ajja kusigala ng'akola kino kitono nnyo gy'ali Katonda asigadde wa kisa baali basugambe talidamu kwogera ajja kubeera awo nga makedo kati wuno n'okutambula atambula era yazeemu akola bulungi nnyo emirimu gye mukyala yakakkana munaaye baamugambye tukwetaaga munaaye kati ate bakyusiza baamugobye n'okumugoba baamuwadde ka package akamusiibula kati yajja asinkane mukwano ge po anti munaaye yamutegeera kati awulira essanyu kati yajja amuwe ka haaga munnange akamuyozaayoza obulamu nga bwe butambula nti mu mbeera yonna gy'alimu asobodde okunywera n'aguma tunuulira kiki ekyabaddewo njagala kutegeera anti nabadde nkuba nga tokwata buzibu kipo anti po munaye ebitusibinkalubidde mpita mu kikaluba obulamu obugenda bukaluba sirina ngezezaako okunoonya emirimu mu kampuni ez'enjawulo nsuddesudde ebipapula byange naye bonna bagaana Jonathan musajja mugezi kyewati kyobamanya Katonda kyaka alina kyategeka kye tutamanyi okitegeeraane neewonya n'okwewonya naye ebintu binkalubi nga tigenda mu kanisa nsoma bayibuli yange naye ebintu binkalubi mpulira nga gunsinga biwoobeerawo nga tosobola kulabirira wakaawe onye buli egamba nti si kirungi omwami okubeera nga talabirira maka ge era bibuli egamba atasobola kugalabirira oyo yemuli yemubi asinga n'atakkiriza naye zitegeeza muntu agezaako okunoonya mirimu nga giganja wabula etegeeza abana abalina ssente naye nga yagaana anti kyobamanya nange natuukako nempita mu mbeera bwetyo naye nenkyuka n'enzira eri Katonda Katonda n'antaasa mwe abalina ssente naye nga mukyala we akugamba sirina sirina ozitwala balala baami mmwe bannaye mulina ekikolimo kya Mukama mukama tabaagalira ddala abantu abatafaayo azaala abaana n'asuulawo ye n'agenda bugenzi tabalabirira tafaayo mukama alibanenya alibanenya yensonga laki njagala okutwala omukisa guno okusiima kitange mukisa jjona olw'okubeera taata omulungi ne kitange mwanje revelation okumbeerera taata omulungi munnange tunuulira
amunyumuza storage yayitamu ndire yali nkalu nzibu nayitamu bulimu bibungi nnyo naye teyansalira musanga Katonda yantuliriza buwuliriza mu mbeera yonna era ntambulidde n'obulamu bwange nga neesiga Katonda siddanga mabega embeera ezimu zijja ne zikaluba olumu nimbanga sisobodde genda kusaba n'olumu era nga sisobodde nakusoma Bayibuli olw'obunafu obumbeeramu naye yinewa Katonda bulijjo Katonda nkomyawo gy'ali kubanga kisi kyekirungi nti omuntu kyalina okukola kyoba omanya nti buli muntu wanywera n'anyiikira mu kubeera ly'obulokozi waliwo ebintu ebimu ebijja gy'ali nga bikalubo nga neeonyaokebyo nti ateebwa ebyo bitandisa okujja mangu ebintu naye Katonda baali n'ekigendererwa kyoba omanya nti Yesu kyeyakola ku musalaba kintu kinene nnyo kyeyakola ekyokukulokola tokiwanyisaganyanga ne bino anti Gerasoni yawulira nga aziddwamu amanyi n'agamba munaye Pawulo nkoze bulungi nnyo nsabira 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 gwenyeze bwenyira mpeebwa amaanyi anti kyobamanya mukama ali wamu naawe ojja kuwangula oli musajja w'amaanyi yajja amugumya amusabire n'okumusabira olengerenga bye mukama ngeri yazirabirira Katonda yeewuunyisa munnange ebintu by'akola musajja wattu Jonathan kirungi nnyo waliwo yamulaba n'agamba naye kirungi okulaba oli otya munnange obadde otya tubadde tumaze ebbanga nga tetulabagana ya kituufu tuludde nga tetulabagana anti munaye bamanyi ebyamutuukako anti munaye okuvaawo kampuni yafuna maagi okwegatta kifo kyange baakisaanyaawo munnange naye ngezaako okukola anti twebaza mukama nti kati otambula bulungi nnyo tujagezaako okuyamba nga bwe tusobola naffe munaye bwebitnaffe bwe bitubulamu si bulungi tunuulira bano be banne be yali akolanga nabo ku mulimu abamu ku bo si basanyufu n'engeri gye baayisaamu Jonathan omusajja yali ewaamaanyi era nga ne bizinesi zitambulira ku naye mu ensonga gye baamulanga basooka kumulanga mbu yabaswaza nga kampuni n'alira ebirwadde by'ebizibuzi ate we yawona ne beekwasa kirala mbu we yawona ate ng'alokose naye kasokoleke niwembanze nga lwaki saagala Katonda ambeereddewo bano nga bo baamulagira ddala nga tebamwagala bakwagala mbu oli mulungi bakwagalako magezi go gwebakolera bakwagalako saavisi zonaye mbaba tebakwagala waliwo yamukubira essimu nanga Mr. Larson oli otya ssebo ndi bulungi weebale anti munaye enamba yange wagifunye otya anti nasobodde okuzuula Katonda yannuŋŋamye Jonathan, nina business opportunity njagala okudiscussingamuko naawe tusisinkane tulaba era njagala tusisinkane tunyume mu buntu saagala tunyumize ku ssimu anti nja kujjayo mu Los Angeles nja kujjayo mu Los Angeles munaye tusobole okuba nga tusisinkana twogere kale ssebo kati ono yeewuunya namba yange wagifunye otya anti munaye gwe tofaako ebyo nagifunye ntya tunuulira Jonathan yeewuunya n'agamba bannayo oba ani oyo bayagijjeewa kati ino yajja abulira omukyala anti munaye abadde Lyson alina ebyo omulimu gw'abadde anfunira kiyinza okuba kirungi ekyo anti bira nange kinsubira njaka neeteeketeeke ntereeza CV zange ngezeeko ngende musisinkane kuba maze ebbanga nga sikola bannange Katonda bwati bw'akola ebintu bye amukubidde n'abukubizi nono neyeebuze mu ssimu yange wagijjawo naye nga pawo yatugambye nti embeera bwezo ezikaluba bwe tuziyitamu Katonda aba atupangira ekisinga kitegeere omukwano gwa Yesu gumala kati bambi famire ya po yajja era eyozeyoze Jonathan bulijjo bajja ne baliira wamu kwe bayita okwagala abalokoli tulina okulaga baganda baffe okwagala okwannamba ddala baseka nkwagala nnyo bannange aha nolira baagenda mu maaso n'okunywa naye nga kuno okwagala bibuli egamba twagala ne nga ku kino abantu webanaabalabiranga nti muli bayigirizwa abange nolira anti munaye bimwewunyisiza bombi ne pomu emirimu gyabyo gyafeezingibwa awo tu ku mulimu tebalina mulimu bali awo naye Pawulo musanyufu ye musajja mukulu mu Kristo talina kimweralikiza kati Jonathan kubanga akyakula bukuzi
Really? Are you yera likiri da na bawatia yera likiri de bichi. Amwe bintu efe tubi kwa samu kama bana yende biyempita mu singambi banyumiza. Mungu yuko kompeto mu siri. Ne ngambi kwa samu kama. Ata na winwanira. Ochitegeera kwebulamu. Ibulamu ebite butambula. Kati abana abato watu kamubira yusuba bemulukunyamwe kama ndese lwachinze lwachinze. Ngensanga mutunga akamba. Lwachinze mukama lwachinze ngamanya muna achali mutali nokukula. Kati fa bakula. Embera yonna mna itulinga lwazo bitwe kona kwale bitulekao. Abogera ne bogera ne batulekao. Kama bwatu watu fudde munnani. Saja banywe vugwenzo ne brother reni gwe chitegera. Kane watu wange gena Victor ne Shadrach ne chitangi hatoye chitangi lwazo. Saja semu embera zo nakula Kristo. Tunolira. Kakati mna gena sani abali abali awo naulira maulire. Waliwo amawulire amabi getulabye sika abadde VP abadde afuga motoka nafuna akabenje afudde encha ya leero ya abadde vice president business relations company era mnaye abadde afuga mu motoka negano okusiba nafa abadde muyeka mu motoka kitalo nyo kitalo dala Jonathan yanyogoga nagamba bana sokoleke sokoleke Nengera katonda byako banange yamubulira namugamba munayiro koka kati yageze mukunya mwenge navuga motoka atenegana nokusiba yanyoguga ono yakoma unagamba Jonathan chicho badechi oli bulungi anti munaisika mufu chobomanya chichi ageze afude chichi mutuseko babene byokunyingala tabitegeere chichi tuseyo anti abada avuga motoka Mnegano kusiba. Anai, chukanga mazima baha mugamba aloko. Okay, na gana. Ne muganda wengodi wini, ya bulira kwa mufubu kwa mwoku loko kamunai. Na mugamba, sija kuloko kakatinga, nchali mufubu kandi, mufubu kako university. Ndi loko kanga, nkadiye. Ngebi wale, nyumidua mwebi wala, nemi, nobula mwe nseni. Ne munai banga tunato, mufubu kata ya fabufi. Sabu ya kugamba ngo kuloko, katolina mundido koko mwako, uguja wanai, loko kera wo. Munai, chinuma, chinuma. Nnume chonti afudde wabadde womulala yina abadde mu motoka naye wamunaye nedda abadde mu yekka abadde yekka nga afuga ha banange mawulire si malungi ago kinafani kyamuluma kulange ekimuluma senti ko yali atwala ekifo kye naye mwe kimuluma kiri nti afudde si mulokole nange baida buli muntu afa inanga tolokose kinnuma kimpuliza bubi Jonathan musajja watu yadde okweba kaba musajja watu naye ayise mu bulamu obukalu naye ekinsa sa tanava ku mukama waffe Yesu ha andi ba Jonathan Jonathan yasoka mu byafaayo mutabani wa Sawulo yakola bulungi good morning amacha malungi andi tato yani ndi sibwa breakfast yatu sedda andi banaye kirungi nnyo andi banaye abachala bonabimbira nabo mu njumu no bantu balungi nnyo baltegekedde de chonkulya Anti tata chitufu njagala nyo noberawo. Achitegera. Natulia fena. Banku misinga kati amufune domuzukulu uno baby. ayagala nyo muchala we. Buli we uba yagala abana bo babere bavunanyusibwa. Yagala muchala wo. Yagala bawo. Abana bajja kulanga begomba okuberanga tata wabwe. Nga begomba baberenga mama wabwe. Achitegera. Kakati ya Justin kana Mr. Laiso. Auntie, mna tusandikira ku business ekitulese. Absolutely, sir. My partners and I are planning to. Auntie, fetubadde tukulina investment banking twali twagala okukola. Kaki zudde nti oli musajja mugezi nnyo era oli mukozi mulungi. Yes, sir, nsobola okukola. Twagala otuwegateko nga patina ekiki? Nga patina singa mukozi. Era ojafuna 50% ku kiya. Nsokoleke osaga. Kino nga tekikkirizibwa era abadde mukozi bamugambye ne bagenda mufula patan sokoleke kangene nkyogeremu ne mukyala wange nkuwa okusalawo okusembyeyo Mr. Lyson kino nga kigenda kubeera kikaluwo okubeera nga nkakasa mukyala wange okugenda naawe ani yakugambye tugenda kugenda mu Texas nedda tugenda kusiga ofiisi zaffe mu New York era twagala okumekuma ttiimu yo ekolagane wamu naffe Era nga gutimbo ejo kulembera kugenda kubera nga gwe boss wayo gwaji kulembera ngo partner nga nafe okitegera yes Jonathan yaunga yaunga usajana ontegera Jonathan iye
Sivana isivitege ila Mr. Lyson. Lwati nze gwolonze. Ono mukisanga munene nnyo. Ensonga enkulu lwati nkulonze. Kubanga nasomye mu article engeri y'okukkiriza kwa mu Kristo. Nentegera mu nebyakutuukako byonna okuva emabega. N'engeri Katonda gye yakuwonyaamu kuva mu bafu. N'engeri gy'oyimiriddewo ku lwa Katonda nga towanise mu byonna by'oyiseemu. Mbadde mbigoberera. Ky'oba omanya nange ndi mulokole nga ggwe. Era mpulira njagala kuyamba. Era nzikiriza Katonda alina ensonga nene nnyo lwaki yakulekawo nga takutofudde. Kye njagala okulaba Katonda yakulekawo okukola mulimu ki? Y'ensonga lwaki ofa yonna togikuwadde. Yakaba n'agamba Mukama. Kati n'ompulira ennaku essanyu linzigaana. Naye amaziga agampitamu bannange. Yaseka. Yaseka n'agamba Mukama kino sikitegeera. Okubeera patina tobeera mukozi. Obeera nga naawe okola kampuni yo n'ogenda nga bannange. Soka oleke kiki ekibaddewo ng'oli musanyufu nnyo. Bana sijja kikugamba kati essanyu libula okunzita. Omanyi ebibaddewo enjogere ne Lyson yeeyo. Yaseka busese sanyo lingi. Omanyi oba omanyi tetugenda agenda mu Texas. Eno ofa gye bampadde sigirabangako. Omanyi nga kampani yange ngenda gikola nga yange nkole bukozi partnership. Ate jukira Jonathan musajja mukezi. Mubuzi bampadde partnership nkole new farm nga nze boss director mulamba. Ate nga bampadde sente ezigenda okukola kampani yeyo. Sibitegeere. Nekirala tetugenda genda mu Texas tugenda sigala wano mu New York. Ejiji! Banaye Katonda kino yakikoze? Iye. Yabikoze bino byonna kuva banaye? Iye. Katonda banaye Katonda. Katonda wonga mulungi. Katonda wanabeera Katonda wange. Omukyala yagamba ndi ono Katonda nange kamukkiriza njagala kulokoka. Naye nga ndi wamukisa nnyo okubeera n'omwami eyakkiriza n'alokoka. Olengera statement mukyala gye yakola. So what do you think? Yagamba mbu wa mukisa nnyo okubeera n'omwami yakkiriza n'alokoka. Banaye kya mukisa nnyo ekyo kirungi nnyo. Kati nno yajja abinyumize Paul. Bonna baali baagobwa ku mulimu. Kati ali bw'aba akola ku kampuni ono gw'atandikirako kiri ye munyanyi nze kwa ye vice president weka. Tinoolira. Baali n'emmotoka gye baali bakanika wanene. Ati tumaze ebbanga nga tukolagana mu investment banking firm. Okitegeera? We're talking millions, not to mention the regulations and compliance standards that what if I told you? Anti mnayinga financial banker. Who? Mr. Bay Lyson. Very Lawson. Offer je yampade nene. Yangambye tugenda kola partnership. Echichi? I had an amazing meeting with him last week when he was in town on business. Yampade. I couldn't refuse. Omukisan tugenda partneringa nabo. Era nange foke direct ankole gundi yange yenjawulo. Nga nze office yange nga nzaji kulembera nze director wayo. Tukole bukozi partnership. Atenga ne sente zigenda okunyambako. Agenda kubanga azimpa. Kino sikirabanga. Era gwe nsokera kokolagana nange mu office yange. Katonda neza abantu abatufu benina okolagana nabo. Ye gwe! Kati jo yasa nibuli waayita mukitegeza ne musajja wange Fawulo naye ayitawo. Kubanga bambi amubeereddewo okumala ebbanga. Ye ttiimu gye bagenda okuzimba obulamu kati baateredde. Kati Jonathan yasala ogwawo omulimu saawa zino. Anti bannaye bagamba byonna ebyange sirifi zange nazitegekadda ndi mwetegefu okolagana naawe Jonathan. Bambi yali musajja mulungi luli naye ate we yafuna Kristo yatereera nnyo. So bannaye abagamba nze ndi muntu mulungi sikola bibi sijja kulokoka. Bannaye mwetaaga Yesu. Kano tulakakoze nga tuli mu Christmas mood. Tunuulire. Anti njagala ojje tusisinkane ne ttiimu otandikirewo planning. Okitegeera? No sir. Anti kirungi okubeera naye ku board. Kati oli mu board y'abakulu ssebo gwe Jonathan ky'oba omanyi oli mu bedde toli mutono. Ekiki? Jonathan tabitegeera. Taata. Okubatizibwa by'ebiki? Anti olaba ne Yesu naye bw'atyo bamubatiza era n'abantu bonna abakkirizanga mu Yesu baagenda ne babatizibwa. Taata nange basobola okumbatiza? Iya! Bw'obanga okkiriza. Ate bw'obatizibwa mu ggulu bamalayika bakuba ddansi ne bayimba. Okakasa taata? Taata njagala kumbatiza nange njagala kulokoka. Anti bana ekyo nga kirungi nnyo tumaliriza okulya. Famire yakkiriza okulokoka kati bonna baalabye. Lengero omukyala yagamba bannaye nange njagala kulokoka. Kati n'omwana naye yagamba njagala kulokoka. Omukyala ye yasooka yagenze okubatizibwa gwe. Kanisa yaliwo bwennyo kubeera Katonda mu ngalo mu linnya lya Yesu.
Mulinyani yo kitafe no mwana no moye mutuko. Wow, ndokose tichecho. No mwana nagama nange katona watata wange. Nyagala mufune kokopi. Aha. Na yele wamuba tiza. Akachikirira okufana okuzokera kwa mukama wafe Yesu. Wabanga tebakubatizanga weba to chimanye nti gwe oli mukatemba bakolimba. Bakumansira amazi ne bakubuza buzambu walokoka. Anti chemanyi ba malaika bale mugulu bale ko nyimbire nyimba. Ati we kite bo kirinda feka tukoyimbire. Ayayayayaya. Eye family Jonathan mulabo bulamu bubera wongo omuntu akiriza Kristo. Mukama bwato bwakola. So mbasabidde mwe nabali eyo. Mukirize Yesu Kristo. Ila anachuso bulamu kwa mbe. Tuchitegera. Nero wita mumbera achi. Ina yuna kiriza anti mkama abeda wuku bubu. Ila mbasabidde mwe na. Bambi ngole yonga tona lokoka. Bambi guno mkusasagala ogusubiri. Tuli mu biseera by'amazaalibwa guno kujaguza omulokozi. Bambi sagala mukusa guno kujiteko. Era ngoli ebo oli mwami bali mukyala bambi nawo solo kota mebigambo bi. Mbatumide ko mwina abalokoke demu bumavi binonga mwe yatulira. Okay, damu ebigambo bino. Gweka akiriza. Oba tokiriza munaye tetete bitebikole makulu bambi totawana kudamu kubanga. Katonda akebera mutima gwo. Naye yekakiriza andi munaye ngawo laba katonda wako libintu. Kiriza. Bible gamba akiriza atego maloko kiriza nno gendo batisibe tebakubatiza ngoli baby no gamba batisibe bowe nambu bakugamba ndi moli mulokole mu Catholic mulokole mu Protestant munaye bakulimba mulokole mu Seventh Day mulokole bichibyo nabiyoli ngati sutoli mulokole bano betumanya abedde manya bakubuzabuza so sagala mukusagu ndi kusubye so boloko damwe bigamba bino ai Yesu nkwebaza kulobula mu webalo kunya kala webalo kunya Nkusaba sangula amanya gange amanya nanga nkusaba sangula amanya gange mu kitabo ekyokufa eroga wandike mu kitabo ekyobulamu gwe sitani nkwegaana n'emirimu gyo gyonna n'ebikolwa byonna era olwaleero nsenga ekiti ekipya ekya Yesu Kristo Njatula n'akamwa kange nga tewali ampaliriza nti ndokose webale Yesu okundokola amina wow wobukiriza n'olokoka munnange anti n'oyatula ebigambo ebyo nga bivudde mu mutima gwo kati olokose ebyaddala era munnaye kankusabire ku ssaala eyo Katonde gulinesi mukama usabida bakanda abakirizo okulokoka bigambe bino babi atula mukama mbasabida amaanyi n'obuvumu bubeyongere obuva gy'oli mukama katonda mukama nsaba mukama banywezi ebigere byabwe balimu okuva mu kkubo bayingidde olunaku olwaleero bawe ekisa ky'amaanyi n'omwoyo mutukuvu bayige bakule kati bafuuse abaana abato mu nsi y'omwoyo bakuze mukama katonda wange n'ekigambo kyo beyongereyongeremu amaanyi n'okutegeera nga bw'oyagala bategere mulinnya Yesu Kristo mwana wa katonda mulamusabye n'okukiriza okuyita mulinnya Yesu Kristo mwana wa katonda mulamu amiina nzikiriza nti ku lunaku olw'enkomerero tujja kubeera wamu nabo nga tujja kusanga abawanguzi kubanga oli katonda atuwanguza amiina ekitiibwa nekyo weewaawo mwe namba tumidde Kings West Studios na kila tuwa ndiza mkwale na fe nyimba. Yes, Brother Raphael wako jina kutumitenye. Fountain of Living Water Ministries na mbatumide. Mba adaliza Merry Christmas and a Happy New Year. Ya, Nasuti Miracle Center mbatumide konyo mbatumide. Mba adaliza Merry Christmas and a Happy New Year. Ne familia ye wafu. Ya mkisajoni mbatumide. Ya kena mwe nata kata mambu. Hanti. Mbatumide. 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 Tubange mukisa Victor Shedraka na mwe singa kuvera vila bunda ba mukisa tuli ba mukisa family. Aha. Miracle Face na Samura Irene. Sagala chimere kugwe kyali mukama katonda kyenvudde nkwaso bibiri kwangala bulambange bonna mukama onyambe sagala sangiwe babweru ompanguze ebikemo byensene ebingi egena si kye kifo kyo ekyokubeera Si che ti faccio
I'm talking about burning fire. It's not a place to go. It's not a place to go. Spend your eternity. I'm talking about burning fire. It's not a place to go. It's not a place to go. Spend your eternity. Think about it. Go think about it. Yeah, yeah. Oh, oh. Wegendereze ng'eyo gy'otambulira ekigambo kya Mukama mu mutima gwo okwenenyanga n'okwetukuza okwo bulijjo ekkubo erigenda mu ggulu ttono nnyo n'abaliira banabo batono nnyo wegendereze olemu okusangibwa wabweru w'ekkubo eryo ery'obulamu twalutandika bangi wenjogerera abamu babivaamu aligumikiriza okutuuka ku nkomerero oyo yaliokoka Saga Luganda.